njagala okwogerako. Gavumenti nsuubira mwina kye mwarabye. Ebbanga Museveni lyamaze kunonga ye promotingisa mu corona. Wategedde kiki ky'osibidde ewaka? Wategedde amaanyi g'abantu we gali ggula. Omusajja omukutte ebbanga lyonna nga tomukkiriza teeka kavulo mu biiki ye ku ttaka lye yeezimbira ku ssente ze z'akoze mu regimu ye. Baku regimu yo esinga okubeera nakyefuusi abalyake. Bobby n'akola ssente mu bulamu bwe. N'agula akafo ke bayita ka biiki nga kakasobola okukakolekako ekivulo. Muzze mu mugaana okukola. Olanga naye ngamba tikuli saawundi bannanga ate guli bunzitira vibe bado tekuli saawundi. Wamba bakuliko saawundi mpa ekigalo abavubuka baabakimwana. Osanga omukawo boyi ng'alina ekigundi simu kibi nateekawo bigomenti bye n'akuttira vibe. Bobby yanga nkwagala nnyo. Ebbanga Museveni lyamaze nga akutte Bobi Wine. Museveni si musajja musiru. Era Museveni ngera kuwa credit bulijjo musajja gwe mmanyi oli musajja sajja oli awo. For the first time nakkiriza Museveni oli musajja mugezi we good strategist nga bese gye wayogera. Omanyi omusajja bulijjo googaana okuyimba oyo agamaanyi gaalina. Era mmanyi omukulembeze oyo n'abantu abatambula ne bakola kalisaaki ako Museveni wakola dda lisaaki omanyi amaanyi ga Bobi Wine bulijjo we gali. Naye onategedde olunaku lw'eggulu lwaki omusajja wali omugaana okuyimba. Omusajja oyo mukimanyi bulungi temumusobola. Era tandika okumenyera ebintu bino lwaki Bobi Wine basinze Museveni. Era Museveni manyi video eno ojja kugiraba. Foferi kuwulira ebintu byolina okumanya ng'abavubuka abaakuuwa. Ate nga kyogenda kutulimba. Nabadde nninze. Era nkuwa credit Museveni. Wategedde ensasagge y'omu nnyumba egenda kujja emanya rekodi nga tolina ky'oyinza kukola ku stoppinga muvubuka. Yakubba amagezi. Yakubba atya amagezi? Yagamba nti kale muŋŋaanyi ogenda ku biiki kanteeka ekivulo ewange mu maka. Ewuwe mu maka. Naye Bobi Wine ono si musiru. Yakoze ekivulu kino nga kyonna Al Jazeera ensi zonna ziri mu kumulaba naye ng'asibye alina ekintu ky'atagetinze gavumenti akakodyo ke yabadde ateese gavumenti yaganye okukayingiramu. Twali twagala just muntu yenna ajja agambe nti Bobi Wine azikiza ebidongo mu nnyumba ye. Ako mwaka buusi. Kuba yabadde waka. Twali tulinze bulinzi mujje. Mugambe nti nno zikiza ebidongo ebyo obudde buyise buganyiza banneiba. Mujje just n'abantu bammwe nti nomugana stoppinga performance eyo. Bobi Wine yabadde amaze. Awo gavumenti mwebuusizza. Ekirala. Era asiba gamba kana akavubuka bino ebizimbi bino kati gamba babebe ku this bunch of failures in the music industry bano. You cannot right now kungamba nti waliwo omuyimbi asinga Bobi Wine amanyi ogenda kunnimba ki? How? Bobi Wine yaraze kugula abayimbi nti newemba sindi mu bya kuyimba nga ndi mu politics today. Teri muyimbi anengana. Alugenda kungamba muyimbi kyayinza okukola Bobi Wine kyakoze ekyo. And I'm not talking about the viewership. But speaking of Bobi Wine deserved millions and millions of people watching him. See me to just TV. Now young Kubudia could performance when they get performing. Now Bongo Barina. How creative this dude is musically. Tell me because I get Bobi Wine. Maybe she goes against Bobi Wine in the Romunda gay. Today. How a baby cool. Isn't it? Oh, Kuba Kubi for Gayabesa solid there. Ennyumba n'emasamasa bitanda bya shandaliya. Dutu abadde mu ggulu. Era Museveni olabye eggulu mwana akuzimbye akasiisi yake n'akamyansa ati. Dutu abadde eggulu genda kutulimba ki? Okuddamu okulaba omuyimbi mbu yakoza mu live performance nga si Bobi Wine. Oyo alina kusibwa mayisa. Amagezi Bobi Wine galina atya. Omanyi omukulembeze w'eggwanga omulaba n'abafuga. Nabagamba Bobi Wine ono mulaba ng'omusajja omusiru ne Bobi Wine musajja mugazi nnyo. Taliimu bino byakuddawo okuyimba mbu akuba ennyimba za Lucky Dube mbu amayimba ga Lucky Dube mbu kijja mufula mbuno East African Reggae Stabili bebe kulu bakula zinengamiya. No! Soko omanyi nga tonnajja mu music industry ani yasooka obali basudde bino batandise. Manda babulira Bobi Wine yani. Kubuda ono imba I was born in Africa space bebe buno mayiminga nyimba za Lucky Dube same mayiminga space because ebitambo bebe East Africa because ebitambo ebyo. Aho uli ku kifu.
so kumanyinga mu nyumba si gyozaalibwamu ani abasooka mu kisaawe ky'okuyimba nga tonna mayiminga Baraka Dube gwe Bebe Cool twalina mba basudde walabye performance y'akasajja nga katandise okujjola balanduluza byekata basajja balinanga nabagamba waliwo omusajja asobola okubeera awo n'agamba nti kati nze mu kuyimba n'okumanya history w'abayimbi tewatandikira nga fetunnajja mu kisaawe Bobi Wine musajja mugezi nabagamba Mose Radio wano yali yakajja wano waliwo edde ekyo kye bayitanga ba Big 3 munkwate mpola ba Big 3 nga tusobola kubamenyawo ka miliyoni Bebe Cool Bobi Wine abo bali bayetikadde engule abantu bokka abajja bakyakanya music industry bali baana batoda wazi Mose Radio and Wizo nga bakuba hit after hit tewali era nkiddamu tewali mwaka Radio and Wizo yebajjira muyimbi omunene yali asobola okubanga alina kyatugamba ebiseera ebyo tugamba obwana bwakuba hit after hit today bulaba gumusajja kubayita Bobi Wine nga ali mu kujjukira Mose Radio simu siru watanga radio ava wani yali azzeewo mwenda kubabuulira amagezi Bobi Wine gakozesa okusiima kwakozesa nga ateeka bikolwa byakula ngine kubabuulira Bobi Wine kuba mulaba bulabi ng'omusajja omuyayi naffe katwamutegeera tetwamutegeera leka twamala okumutegeera ntukakkana emitima n'agiryowa tulinze kumuwa kalulu muve kuzina engamiya nkugambye mu music industry ya Uganda botasobola kubanga ogenda kuba yakayimba ka Radio Today obeera musajja musiru Bebe Cool Bobi Wine kamyoni waliwo ennyimba ezababulirako nga Good Life yeyina omugaati from nowhere yensonga kireero radio bakugamba kakyanga afa teri ajja kuddawo Bobi Wine oza musiru kyogera yani badde akyogera nga tesoka Bobi gundi yabasooka mu music industry abantu basanga abazibu nnyo usanga batumenye obusanga boogera amazima ever since radio yafani yali azzeewo genda maaso ng'okuba ennyimba za radio injagala kulaba ku performance ya Bebe Cool ng'okuba ku nnyimba za radio tosobola zivuga paka kusojjanga naye nga ke legend ataka nakata kajjali kabajjako omugaati oli kumayiminga Baraka Dube njagala mpaka accountability ya show ya Bobi Wine bakwadeko sente za Museveni gwe Bobi Wine yasa nagamba nti ndongenda kukolenza sagge mu nyumba ebyo n'ebivugo sasula baguni kwadeko sente ya Museveni ne mulimu engamiya abasajja abakulu akola post nagamba mu His Excellency ajja kubeera abagulire soda rubbish tunulire ebisajja sajja nge bitalina magezi bugamba munoyo sibayi mu muyimbi rubbish najala abagamba sibayi musero bezake nabagulira soda mwade mu soda wa government omu live kuva waka ne mwajira binge ensi yonna erinze eti giga amanyi Museveni gakutagatakatagala abantu balabi ago ge maanyi ago ataga amanyi gabadde g'abantu abasobola okuaccessinga social media mulimu omuvuzi wa boda atamanyi bya Facebook oyo yafiirwa ebivulu by'omusajja oyo yagenda okulonda Bobi Wine ekyo Museveni akimanyi ekyo Museveni akimanyi si musiru mulimu owa boda agenda kuno busimu bwaffe bwa self bugundi mulimu abali mu kyalo abaveeyi abasajja abakubi ba buloka balaba ebivu agamanyi ga Bobi Wine Museveni kadembo gakotte naye omusajja yakoze rikoti eri ali akikozeeko ekyokubeera ewaka n'etatiininga ensi ng'ojjawo tusokera soka tuwogere amaka mugazimba mukyemu abayimbi gasobola okwabaera gasobola okwakanga esandali etwaba eri yabadde eggulu twabadde mu heaven ensi yonna ng'eraba Bobi Wine ali mu heaven okuva ewaka Bebe Cool alina ennyumba z'amaanyi naye Bebe Cool tetusobola kuteekawo performance mu nnyumba yazimba obuzigo buli awo bizinga limbo bonna bwerinanyiganye buti onalinga yabumba obubumbi osobola oteekawo performance awo atatekawo buteesi bimoloka biri awo byonna byonna bifuwa gundi ya diesel na birayininga osobola oteekawo performance ibirewo performance bana basambirawo mipiira just ate abana basambira ate mugundi tosobola geza kumuyimba kati gwe bayita Bobi Wine sawa zitogezaako n'osala line kubanga ffe twamutegeera n'atukakkanya kyensiba mbagamba creativity ebyani byabadde binyenye biti babaka parties nguli byedderasion yengali wuwe yakolamu nziramu yakolamu tebadde wa muntu yenna yakolamu yakolera ddala omuyimbi yenna okuddamu okwekozaakoza mu live this is political musimanyi don't be political don't say na government insiru oyo osobola okusopinga omusajja ng'oyo nalabye akasajja bannaye katonda wakasajja akoze ka Bobi Wine nkatya okumanya Bobi musajja gwe nkutiira ddala kati nkutiira ebyaddala mulonga sirwalimba oba biki naye nkutiira ddala ebyaddala olina ebintu by'okola eyo pulaani eyaleese puroguramu eyo oba yakuwa pulaani y'okukola sheye waka yakutegeeredde nnyo mwana oba engeri gye oba mwatula mutali mu kidrafting naye musajja gwe ojjafuga ensi kuba amagezi g'olina mangi Bobi mwana nze nkubuulira era Museveni manyi omulumi omutwe
And is your number one fan? Kwa yabika yabadde yasazo bebaso sina bwo kuba viewers weda ko yabali state house ngera. Chiruma kati Museveni chiri chimu. We has a bunch of frogs, but they cannot even influence even a single cockroach. Nzira mu statement yenu. Museveni has a bunch of frogs, but they cannot even influence a single cockroach. Ebye bikerekere ebimusemberedde ebibimbi bamutwalira gasiye zo zonne nagise zigenda gazero zizikube bibajjagalo byenjala. Mu byagala siba imabasa. Newa bakwata abayimbi 16 Bobby teri agenda kwenkana. Era nkimanyi government yakugezaako okubeera ng'ekuteekako essente oba ekuwa essente n'ogaana. Kati ekiruma Museveni. Mwimbi ki gw'ogenda okungamba agenda okukola ekyo tunyumirwe? Ani naawe? Hani? Nkugambye yalinga akumanyiira buzigo yazimba bwalimbo. Agenda kukulimba kyona bwegizeegize bulinga agenda kukulimba ki? Azo kona performance planning. Guwazimbe nyumba ogenda bagala kubeera mu kibuga. Guwagenda ddala eri emagero oli musiru, balozo oli musiru. To sisobola kuyita kutuma musajja mu siru nompa linnya lya Bobby Wine. Gobe yakete kyako. Uti. Mwazimba mu kyalo bagitayo mbali eri magere. Omanyi kyakitegeeza kye investment yateeka. Ndi asona kwita lininga bw'eggwanga nateeka live performance ebivuga ne bibeerawo. Mumwagala kubeera mu kibuga mu muzimba obuyimba bazimba mu bumba na bubumbe. Gosoto mwe. Amagezi omusajja galina mangi nnyo. Big up Vince Musisi anyway you there. Yeah, Vince Musisi oli w'amaanyi. Bali omusajja munnange oyo Vince Musisi musajja w'amaanyi nnyo kyakabi Vince kye wakoze. Maanyi nnyo maanyi. Maanyi. Wazo okungamba Bobby asinga ne corona. Bobby asinga ne corona gwe mutuwanyi so gwe mufunyemu sente gwe mukozesa okubeera nga mubaba na Uganda. Bobby asinga ne corona amaanyi. Bino kamilioni singa wabikola dda mwana kuba nabona basoka okubba mu sente. Ne just kubanga olimu olutitizi luno olw'okubeera tosobola kusalawo kituufu. Omuntu yenna azibeeremera ku kituufu aliwawo okufuna naye bw'afuna afunira ddala. Eyo laavu gye mulaba Bobby Wine alina sawa zinagikulirira. Naye yali asobola okubeera ng'asobola gisuula emuguluka oba n'abeera ng'agisu nga bino byonna bikoleredde mutambuliza obubaka. Nesi yabadde agamba mbu yasinga okukuba eri awo mube yasinga okukuba engoma. Naye just ali smart. Buli kyakola kati kyona ali smart, totally smart. Buli kyakola move yonna gyakola ali smart. Bantu bagere ennyimba za Lucky Dube mayiminga ki? E South Africa ne bamazulu simanyi mafiki zulu zebasobola kumayiminga guli za Lucky Dube yafa mu mayiminga the next Lucky Dube bali akusesa. Lucky Dube bamuzalira mu Uganda. Tulina bagundi basinga okubeera abaka besinga okubeera tutereze. Bebo basudde bebadde asobola okubeera baleje beyasobodde okubeera nga ayisa mu akapera. Tomwagala kukopa ngulu. Mubeereko n'abantu ababategerera biyimbi mmwe. Tunulira embwa zino. Mubeera bubeeza nze Bobby kati nkutiira ddala. Nenda bakakaza kade ka supporting abba wako bade bakola ziri haso beze baita ziri haso. Nga ne Bobby ali mu kukiri amawa kitege kade bawa agenda kuweleza gwango omukazi ayagala bawa pushinga bawe. Abayimbi abasinga bakazi bwe bapushinga muri abo batu kuba bukubi mbono omukazi no omukazi takupushinga ngako. Tapusha kupushinga ki? Okukazi okuwa omwana kise zati na bakupushinga. No. Abasinga mukanya kubazala na kubatimba mu wana mulimba. Mulibe mukola bakazi obo omukazi akupusha tosobola kupushinga genda kusabiriza. Taliyo. Wano mkaza kupusha nagamba genda osabirize. Taliyo. Toiza kutinimba. Talina byaliza kupusha kubeera great man. Obeera luza. Gwe mbuli apa buli wali abe down agamba nda apushinze Bobby agenda Bobby Wine agenda aberenga asabiriza. Diwe ali ampushiza okugenda osabiriza. Mbona musikazi mbona my wife pushes me to do better. Aliwa. Mukazi kyasa papa asobola pushinga omusajja agamba genda museta osabirize. Baya fumbirwa mugunwa. Toiza kunimba. Aliwa. Abakazi mutandika okulaba omukazi yaliwa. Ansa weeri awo. Tugamba tubeera n'abantu abali public figure tulina okubeera ntulabirako. Ansa weeri awo togenda walala nnyo ku Bobby Kyagulanyi awo oba otandika togenda walala awo. Simba wakati awo nyiri oba otandika te Madonna omwagaza ki? Beyonce bamuzaala we bijja byabo byanyire bibiri tandikira awo. Tutandikira awo. Madonna omwagaza ki? Tandikira ku Bobby. Omukazi ategeera nti omusajja agenda kuweereza eggwanga omukazi n'akibeeramu awo n'agamba n'abakinga bbaawe abala basiiga busiizi njala teri musajja kino nkiddamu ng'olina omukazi ng'ogamba buno omukazi wange ampushinga okubeera beta ng'osabiriza busabiriza omukazi abeera yafumbirwa mugunwa
Gwembulia di Bobby rapa ndanga pushing up Bobby Wine move yo naje pushing up egende musabiriza. Amu pushing to be a greater leader. Amugamba nedda tokwa daseneza mu wa musoro ng'abantu bali mukufa korono babantu bali balina miri bali mu nyumba. Omukazi gwe tuwagala oyo. So sigenda just by Museveni okeno Museveni simanyi daddy geno Museveni keme million nga billion sigenjala. Nabis. Hoda muna tonyomeza. Mumanyira ani wano. Temugeza ne musala ku Bobby Wine. Temugeza ne mwalijira ku fada. Mweba wande. Ani? Era kikoze kye yakoze. Mwabadde museneza omi w'omusolo. Kuwulidde yakalango nga Bobby agamba nti tugenda kubeera soda wa State House mujje mulabe. Wali bagulie MBs Museveni abataddewo MBs eyo bakolera. Muddawo mutuli malimbe ebyekisiru bulijjo. Kati liko ne twajimbeje mu music temuddamu kuyogera ne mu police muddamu kuyogera abasigadde muri relevant mwa Spice Diana. Mbabuulira. Mukwate kuba mugene magere mufukamire mu bwase Bobby Wine okubeera nga music ina sose munaji zukusa yali yafadda. Nga kukola sebe imbuno taddawo na sebe imbuno bulega. Ugwe. Music yali yafana debanga dene nyomu Spice na tadda kuna bulega Spice ndako Spice guni mukata kuna kuma ulire. Mukwate kuba ne kutazama toke mugende magere mwebaze Bobby Wine jakoze gulu kuba industry yafadda. Bwekibanga Spice no solo kola mawulire ku TV banyinda industry yafadda. Mwena mukwate kuba mubaweki bena mukwate jejo nemi tuwe mjinga ziri jalinga jensonzi. Mutindiko gena mugende magere mwebaze omusajja. Okuda mokulaba muyimba sawa zinatateka respect ku Bobby Wine muganda tugenda kaliya tugenda zisulira wa. Ai. Mwagala te kutumanyira namwe. Mzembade music na sesa solo kujogirako. Music na solo kudaone nga mugenda kogera ku music industry mbuze mbade sesa solo kujogirako. It was it then. Experience temujizanyisa ekyoyita experience kintu kirala nnyo. Bobby Wine experience yaraze mu music industry bakali abadde batinga abadde nga busy abadde mu bya politics. Muve mu kunywa mmindi muve mu Spice Diana Simba kalungi mugende mufukamire ng'omukazi omuganda bafukamira mwebaze Bobby abavubuka mulekerawo okusiba ebipale bibalance mukwa takuba mugende magere mweba gravity mwena musonge mugende mwebaze Bobby Wine byakoze gulu music mu yali yafadda kwa gravity obera nga fiki fame kabadda kubako seta kubaka ta se mbusyo mwena mugende Murongambi ono musimanyi Bobby is strong as a strong woman gobera ekyo bulijjo tokimanyi ekyo Muve mubine ebintu by'okwefula muno branding w'omukazi mbafaninga Beyonce. Alina fana cha Beyonce. Takisobokera ko ddala. Kisobokera ko ddala kitya. Mugende mwebaza omusajja. Mugende mwebaza omusajja muve mubine ebintu by'ekisirusiru by'okuddaawo. Mungonga. Music industry yafadda. Mbagambe eza nali fani wa Bebe Cool mu music nenda tegedde talina byali ayimba. Bwenzi kuwate ngoma ne kwata nseko nende kawali kubeera buli musimanyo bino. Tekisobokera ko ddala kuba nti essaawa zino. Ate nno kamba buli baganda bange waliwo n'ebintu ebimu byendaba. Nenja n'okutya. Bala mu lichali wange n'ekimanyi saa zino olina ennugu ku Bobby Wine. Mwenna ba promoter befula ba promoter saa zino temwalabye sene ze mufiirwa. Netu ababuukadde Bobby Wine ababuukadde mwena mukolera musajja munyambi. Era bala mumanyi bona bala live eyo olabira ddala sente zo nti singa omusajja Bobby Wine muwadde sente zino yandibadde mukola mu concert n'enkola sente. Naye mmanyi ofiirwa. Bala mukimanyi ofiirwa. Mulaba mwasalawo ne mufiirwa sente wozirabanga n'agamba n'abantu n'enkola ekifu ne bakukikuteeka kuba tugambe ku fiirwa musite. Bobby ne tetakyasobola kuddamu kuba mukisa mukozesa. Kati yeekozesa. Akasajja mwe mwana. Mwana be vice president Nubia nege ya member nange kati ngonga balota mwaga manga waliwo zikulu wali oliyona Iran magambe fire base oyizo mustiya gwawo basigala ba mukwano Bobby Wine mukwano gwe Nubia ni gwe mpa ekyasinze kati abo gwe mpa bakyasinze abo gagamere gini mbani Bana bagulu babanyu bachachu gulukosi. Mbwashizo aliawa atambula mtego mulinga kwa ngamia.
atadde ebinzali mu mutwe munawe muyimbi mu kiso yayimbira emyaka 5 ogenda kungamba kimbuzi gagamero naye ekyali weri mamwani iyo na mukazi we ate yo sina gagamero that's not the music gikuru those are pastors abatabuzi babinzali nakola kecha tuyiza batugamba nawe ate they are living a dream etasona kutukira etya kanizo kugamba buzona ekyoto kya zuba kisobola kusinga kiddawalime n'entake kuba ebintu birongo byonna byakota twabira bola budde tuli bana n'obukuli bwe twaliyanga buno butiputopu obugatigati buno pasitaliza akozesa ebintu byebimu kati zowena kirooto ki tasobola kusinga ntake atya ye kyalowooza bwe bikulu mu bwongo bwalowooza nti nno ziwena asobola okubeera owakabi n'abeera nga ntake mwakola mugundi yandi agenda okuleka ekizamu musiba kone kamiyoni mwagikwata n'agitwala muno mukitaddemu amazzi n'agenda agiwa abakazi musaddebe kumba mutaddemu sigino mugenda ogisuula mu bigundi by'embizi era yasuula busuuzi eri ate kamiri kecha amara gitwala wabazadde bojjire naye yali agitya araba mu customer bamuze mukoze kecha ogikola otya otulimba gende wa Bobi Wine sawa zino mwetondere kuba wonako kuba music ya kubadda politics sitakyayina kyoyiza tukugera tugamba ki bwosire mpozi ku tibbi ate ne tibbi ono omwesi bako muganda wa tujja kujja era tukutwale mpaka wansi ugenda tulimba ki omwaka gwawedde gule yabadde enkuuka one man standing Bobi Wine ugenda tulimba ki ogenda kutulimba ki mwamukaza ezo pastor zoyagala okugoba ebe n'ebiroto mu biveeko tosobola kugaggawalira mu keeki ensonga kimugenda kusaba gende wa Bobi Wine akuwa ku bwino lekera okumayiminga bakaddibe genda bubasudde bakafeera basookawo ojja kitereeza mu Pepper Daddy ate omuteeke mu keeki kati omwana ate bwakosa memba nange tikine kigenda ate kane mu bano ate Pepper Daddy yabeera mu keeki ate kati omwana ye ebirungo byasibako byali awulidde nga alidde nnyo keeki naye yetumye Pepper Daddy temusobola kusinga kiddawalime awo mbali awo sibawo ne ssente mutya ebiroto byammwe binafu nnyo nze mbagambe mu music eggulu omwaka gwawedde tewabawo omuntu yenna addamu n'ayogera ekigambo wano ogwo omwaka gwawedde ogenda kunnimba ki olwo muyimbi ayina ennyumba Bobi Wine yayiza oteekako ebitanda bwaba gwena tandika okubeera muyimbi kyayina ennyumba kibizo mwalabye ennyumba yadde yakalweni straight from heaven ennyoza gozo tadde balina tuziteekawo yayugala neyawo nga bukimu kyera ogenda kunnimba kiki kyotaalabye ekyo kyebategeeza omuyimbi omugezi yasoma ekyo kyolina okukola nga gavumenti yeebuza amagezi bw'oba wakola mudde ewaka okolera performing kati ati was a challenge buli omu akole ng'asinzidde ewuwe neyazimba bulimba agenda akolera ewuwe neyazimba limba agenda akolera ive gye omusajja gye yakoze tusobola omuwola olujja kale olugazi n'agenda akole tulebi ogenda tulimba ki otandika otya omukulembeze otya kati mwaddusa dda mwasansoza kati balamu yatidde dda oli kufikifa maika gwensajja gwosa okupromotinga gundi yakagoma kalubendera balamu era manyi saawa zino omutima gukole bubi ogaba keeki basibaga kato nti bamuwadde ssente sente ziriwa some of you are very miserable ensonga kine kaliyaza muzifudde asibaga kato bamuwadde millioni emitwalo 5 mbuga ziwunyeko balamu n'ateeka omuteeka mu kamera amulabise mbusimanyi tebakufumita ebiso yagayo simanyi tebakutemula ku millioni emu tebalina ssente muhozi ovemu millioni emu mu friends of muhozi besonze kakadde kamu napulira abasajja bano gabadera abadiza bunch of jokers abo basembere makuba oluyinze uzobosomba mpa millioni emu that is how miserable these bloggers are Uganda babuli muchunda government gwewa tumutya nyonti babose no they work for peanuts bala bakote millioni 2 zimumenyo manyi sente bala mwategera mu sente zinzo kumenya yakwata balu wange mu millioni 2 ati era kasiba na mulese guna bagamba teziwe na millioni 2 millioni emu emitwalo 5 ba blogger 10 tibalina sente government ye kukwata ne kuwa obutu ne yonona. Why do you think Bebe Kulu asiba asabiriza every fucking day? Singali ya mara singa binako asiba asabiriza mbobaina niyo basayininga utuli mbwa. Mbobaina niyo basayininga every month. Ne musajja nabateka kuguni nabalabisa mbuli mwezi mgene musayininge sente. Ebibacha bikola nga mwina n'abaana bosayini musayininga ati kaliye kugasa kaliye gasa mu ngeri bweti wagira byo musajja kaliye ye kyamugasa nze oli mutulu muloko down nasolo ku entertaining abantu alujazira mutwe bagukubyedda naye gwembu metere chikoni big size ajja kabiri ni bikoze biteye mukwa takuba mugere mwebazo omusajja alujazira pop star Uganda pop star party for president entertains the world globally chagenze da BBC straight
ogenda kutulimba kireero naye mmwe mwate makere ekikoni abantu simanyi bekulambirwa omwava omuveewo mbegisa otya kata kwenda ku TV ya Kenya oli eri ozungu ate waliwo makulu awo ne WBS gy'obuuka era kyekimu eri kifu gy'ogenda ne WBS eno gy'obuusa ate yandikugasiza okusinga simanyi Kenya ne TV Citizen tewaliwo kiri eri totubuzaabuza ate awo nakumpi awo manju tulinnyawo boda otugenda tugamba nti bugeze international mubumbabumba obuyu mbwesebaye mutuyina apartment obuyumba mwayuma bumba bubumbe abitamani byabazibumbye batojja tulimbalimba muno muyobo obuyumba bwalayisi nnyo gendo laba amaka kye bayita amaka osobola planning kye mutalina nti osobola okukola amayumba muve mu kibuga muddeko kebbali mugule ku mataka amanene value Bobi Wine nyumba kweri ne asobola zitunda sente zonna zabayagadde value ekula eti asobodde okuyita abantu kutako kwennyini kwe ndete biwulira osiba bibuulira kulya buli kyakyo mu big size notunulira ente zino Kamili va musigala mwana sigala genda kukuba kuono ne mindset laba abantu laba omwana omutogo mwalekera ekisaawe mwenda gwe mwayitanga bisonyi tabu omwana byakola muganda Kamili luwa kola ku mazali bwangu walinako abantu babiri ngoli awo omugwe gukubye oline palaso mukute ebizindalo butebitegeke abavuka lya bali ebirungi lasta mwana setting mwana laba omusajja gwe mwalekera yabadduka mu ne yatebwadde bansasagge temubitegeera ne betubagamba mugamba tuba nafuya alenga tubabuulira amazima Sevena gawe milioni ana zigase chisunga zikuwa somachi ngazikuwa somachi Museveni mumanyi tubulirire ente zino teziwulire nze mbagambye ekintu kimu ebyo nabisitole bemuwoza muze abaana bange babazaalira mu Amerika ezo zonna sitole kwebuzaabuza abasajja banaku Kampala Solomon yabadde mu lubiri ngawulira ddali atokose nje bayite endingidire nga abaana bali eri bonna beebase nga Kampala agamba kyekyo taata tanyuse ensi ababona baliwa yensonga kino wagira Frank Gashumba nga bala atakinga shira niyo bagamba tuvume mwana wa Gashumba naffe teeka wa baffe bakola ki tuvume mwana wa Gashumba naffe twebuuza ne mu myaka mwana wa Gashumba jali mwejo wange yali akola ki ngachengezako bagamba so kati Kampala esawa zino Kampala fanya ba Bobi Wine esawa zino ba bei nyo mukazi wa bei nyo ate no chikwewunyisa Babi she's a simple woman era omusanga ku beach busaba naga mama nkwe yake nyanja bakozeeko services zibatambulidde bulungi mukama abakuume abatambuze bulungi yugo bayita Babi Never ina abalala bosagala bakazi babe nga bali awo beepanga tulina abakazi badonyo kati oyagala kali mu bestaries abakali mu kiddawali mesika ice cream colors kati awo twava kati vile tunatunda kechi tunagaggawola ddi this is why mulemedde mu bwavu myaka ku myaka muli awo nyumba muyuma mumbe kicha mugendo tutulaka this is a gift president yampe mmotoka zino tutambuliza mwe emmere y'engamiya nezibatuuza ensi yammwe Zoza mutamu tutambuliza engamiya wone bulale zibatuuza emmotoka yammwe onsi yammwe bwempa yosende bwenze ali asabiriza ate kamba buleka kitu kimu Bobi Wine bwe wanagenda maso nga bamukwata ati no toyimba ezo zonna sente zafiirwa n'atafuna atola kusala neje babadde bamuwadde n'abeera ng'asobola okuba entertaining ani akikola waliwo abanja ku sound mwagitegedde ng'ekuba eringa bidongo byanzenwa wabaddewo ekyuma ekya discotinze mukko bwe kiti wabaddewo ekyuma ekya discotinze nga Bobi Wine performing gwe mbwamba waddewo ekyuma ekya discotinze nga Bobi Wine alituwa performance kiriwo gwe ngamba nti waliwo ekyabadde kyabuzeemu kiriwo ekyabuzeemu ku show ya Bobi Wine temuddamu kuwoogera nti mulina abayimbi mwe bafala mwana kuba twababuuka dda temulina kyamuzena tugamba ngogera kwa chawo ngamba mbose oli mutolina buyimbi bwamu kino kikube tolinafuuka muyimbi tobera nkona muyimbi Bobi Wine kunyaze munajizuka era gwe Spice Dano okuddamu okukulira sebe no manager loja yambala ebikofira biringa bya ebikofira sebe bino bya Adidas bya oyo wanto sibanya atunda obumolo koyo sebe gwe manager loja nkuwoninga gamba uli gwotunza Spice Dano amba akole hit mukwata kuba mugere mwe base Bobi Wine ogina tugamba kirero kubona nabye that is why eggulo nabaddeko kuva show yatandise paka yawedde nga njagala omukulembeza asooka nkubemu nze kasitambulamu nange mbakubemu enkya kyentandise kino
kuba nabadde nnina okubeera ku live sheeyo Bobby ankubemu nange mbakubemu naye kati bwe buswandi buno kuba nanyikidde yankubye nnyo nange nengamba kambakubemu mwe bawanti mujja kumbuulira ate mugenda kunnimba ki Museveni agenda kuŋŋamba ki ogenda kuŋŋamba ki enkiira nagibaddeko kuva yatandikidde nga njagala Museveni nga njagala Bobby ankube nyikire ne mmala manya era kasasu yaweddeko nenyigira ngamba nange nja bakeera mbakubemu nga sinagenda kunoonya togenda kunnimba ki mugende mu byalo mugule ku nnyumba temukoleemu mu myaka emito mukoleemu kati ogenda kumulimba kiti veewo tuwoganyiza ebidongo ng'ennyumba yeesudde eri eryazirwa mu lubiri gwe gye mwayitanga ensiko temwayiiya ate bwe bweni seetawusa n'aba gyagezaki eyo tugenda gimuka kagiyingira mune twetaaga kuyingira ate mu biku bibadde mu myaka 3 mu 5 agenda abeere ng'avuluba n'ebyo ebiku tuba tuwagala abeere nga tufuga n'eggwanga ate ng'abeera nakamwoyo magerewe mu nnyumba kwanze ndaba eyo state house entuufu enwaliyo ebiku buli omu gy'abadde asiiba abasazi b'ebimemeya abawunya obunye ebigatto bagenda kusabiriza gwalika gojja kugiraba ng'akayumba akeesudde embagere neyo state house ssebo muganda wange ogenda tulimba tewali era buli mwagizi wa bibbo ati muddamu kuwulira muntu yenna assayo kigambo kyonna bw'ayogera nti Bobby Wine this Bobby Wine that taliyo ogenda tulimba temuliyo temukyasobola temusobolerangako ddala te twabagobye temulya kye mugenda kutulimba ki temukyalina kye mutulimba tude mutulimba ki gwe mbulya kiki tuwali kye mune mutulimba wano ekintu kyonna kati Bobby ali eri mweseneze yafiiriddwa newayita nti nkoze so ya siringi 3 okuyingira oba 5 ezo sente zebadde zonna abantu badde baliko abantu bonna bamisinze sho Bobby newagikola ezo zonna sente gavumenti zekuba tayagala agaggawale ne mulimba ekimuliko ssaawa zino kikyakugaggawaza that was a free entertainment omutima gw'eggwanga bameka abayimbi boyita ne sente n'azibba n'atakukolera bameka abakola ekintu Bobby kye yakoze ekyo n'ate ku mutima gw'eggwanga n'akuba ennyisawa 2 n'aweereza eggwanga ku bwerere ng'addiza abantu ku lunaku lw'abamaama bameka nga ssaawa zino osanga omuyimbi alina ennyimba 2 nga n'akakadde takakolera agamba musikakwata kye bayita okwagala omutima gw'eggwanga n'atekamu ssente mu byuma nga tagenda kuddizibwamu afulumya bufulumya mwe muli mubuwunga bumugaba kozesa ekitone kyosanyusa abantu ebbanga lyategedde nti abantu bali mu kalantiini abadde alina obbasanyusa free of charge buli mukutu nga gumulaba ezo sho zosasulira emitwalo 5 owulira nti mu VIP basasulira emitwalo 5 ente nzibulira teziwulira olina okwagala eggwanga ly'okusinga gwe obuntu obutonotono Bobby kyakulaga wasasudde mmeko mulaba tosobola kubeera wali naye matya nabeere mukazi we n'abaana abawa obudde gwosasudde abakozi abadde bazina abakubye ebivuga gwe wabisasudde weebuzi yafuniddemu wakwagala mutima gwa ggwanga kye mutalina mwate eggwanga munyuunyuuta linyuunyuute nakugambye teri mukazi ssaawa ziro nze waliwo ebikazi byenzoleeza ddala nga nkuzoleza mulo teri mukazi apushinga kawuboyi wegenda kusabiza taliiyo oba ofumbirwa muguunu adamya telena generals oyinza kunnimba ki omukazi yoyo akwata endingidi bawe ng'ali mu kugisuna manyi muyimbi muyajja 10 omukazi tokompitinga na bawo munange nyingira music industry kanyimbe akayimba munange tukole sente that is being a fucking loser Bobby ngata kono myango yuluyimba mataya za sire nja kubasomesa mwena mutegeresa wazinu nabagamba nze ku Bobby Wine kati nja kufiira omukazi Bobby tasobola fulumyayo kayimba Ssaabasajja ssebo bene tukwagala nnyo agundegunde zo walabye omuzzukulu tebaddamu kuvuyisa ssebo walabye omuzzukulu kye yakoze Ssaabasajja tukwagala nnyo taata wafuna makula mu bazzukulu yoyo omusajja gwatya siyo temuddamu kuba kyamwana tebana bagenda tulimba kibalo nammwe era mujja kola abazunga bekwekera mu butibbi bazunga badduka eyo kamiri mbusigala amutuze bekati bakyalina kye batugamba abo era music industry yafa zibisobola kudduka badde nze nayize kumekondeze kola ku bintu by'abayimbi nze gazia ku music y'abayimbi abo bawanti bayina kaki
Njogeddeko kuba yazuukidde ggulo. Yazuukidde ggulo. Ate nga ali yafa dda. Kugamba omukazi takompitinga na musajja we bajja 10 muba mwerabisa obeera kataala. Okyo omukulembeze kyatugamba babbi asobola okwerabisa mu bintu ebisinga bintu ebitonotono mbu nayagala kuyingiza ssente naye amugamba terera omukazi alina kubeera bw'ati running a business esinga okubeeza amaanyi tubeera ng'okuuta nabakidda walime tiputopu twamuswasi kwepaka ekenya ne zifa gw'osinga omugati gwa ntake kyo tulimba mbu zibanye kukakalaliza otulimbalimba ezo ekitambula ku social media highlights za musajja kati gwe njagala kale ofiro ne jjajja olaba batunamubiko batunagambako negamba mbu ne rest in peace ekigenda mu maaso syo ngwagala okakasa nti embizi ekola supu wefiisefiise sawa zino kusiwe musajja ngeti ugenda mu maaso wefiisefiise kila kuma kyogende nti wefiisiza tulaba tunagambako nti rest in peace ngetukwagazaaki tukyasamalayzinga so ya musajja era yetambula abantu bali mukula bazisamale bali mukula baziripule bali mukola tuli ku show ya Bobi Wine bize kugambye obo yagala okukakasa nti no ensi nyivu genda wefiisefiise olaba tunakufaako mubeera wano ne mutiisatiisa abantu temwine kye muyinza kutugamba muli banafu nnyo Bobi Wine ayinza okugwa muli basiru Musanga omuntu nti Bobi Wine naagudde n'okama omusajja ono musiru agudde ku ki mu byobufuzi ba mu byoku n'otunuulira embizi mwana olwo embizi z'otulira ziri mugamba mu Bobi Wine agudde n'ogamba zino embizi zirina amagezi Bobi Wine agwenga agenda kugwa ku ddiiro ki gwe Bobi Wine omanya amaanyi ng'agudde mu kisawe kyakuyimba oba mu kyokubira mu kyobufuzi muntambuliza akatambika Siramu nansonyi okubeera nga mpisizaamu ekigambo ekyo busu kamiri mukamu sigala mwana sigala genda kukuba mwana akusuula eddalo sigala onywa nnyo cancerous man muve mu kwebuzaabuza ebintu Bobi Wine byakola kubanga kamiri mwana whether you were one of the greatest artists ever in a history kuva dda mwana wali mubi ne tokyasobola kukola bino bintu lasita lwaki lasita oli kukuta okukutooku kubi nnyo World class show we bagiyita nze mbagambye ekintu kino mu music industry kati twatuuse tewabayora wayogera tubeere bantu bakulu temuddamu kuyogera kigambo kyonna ng'omusomesa wakwata omwana mu kusomero n'amugamba bwe nkukuba embooko n'okwatayo sibala kirungi nnyo nti nno baabakubye emiggo gyammwe Bobi Wine temwakutteyo mwenna mwabadde mu buyumba mwazimba buti n'amalewo ng'obuswandi bubatta temune kye mutuga mubalina ebyapa byabo nga muli musigala ng'obuswandi bubatta mugenda kutugamba kitudde mugenda kutugamba ki mu byobufuzi Museveni walabye amaanyi g'okutaaga omuntu oyo tomusobola muzeeyi oyo bamuyita the world is greatest kawomera w'abantu oyo yepenge kawomera w'abantu ku internet tosobola otandika tosobola Fatubanga kechi batulinda bulinzi. Lwaki fatusoddola ebiwooma tetwogera alaali okubuulira amazima. Omukulembeze wange Rasta Museveni tosobolirako ddala Bobi Wine not even an inch. Tosobola otya. United Forces of Nation atenga yabavubuka tosobola kugikuba. Oyinza otyo gikuba tosobola goine mundu goine se tosobola kugikuba. Big up Bobi Young edi mutwe no byanli balaba ko emuli. Bino bemukola bino mukoleka bazake mu mapipa oyo mukwate kulabe bantu bansi yensi nabagamba Bobi Wine tebalina kye bayinza kumukola olw'ensonga gwe kwenda ku Bobi Wine olabe ezo z'abatwadde bamubaze bamulaba bajja mubabanja mujja kulaba mumisono zagwe muteeka mu pipa ne muteeka mu pipa eyokya ne musalasala obusomu mabina muteeka kamulali n'obutwa ne mumukuba munnaffe okuba sibayimbu yebaka ku Nantaba oyo Bobi Wine abulamu buzijja sinna ku bbiri babbi akole statement nti omwami abuze mujja ndabiri nsasagge yabadde mujja kumulinda oyo temusobola mumukwe tomwina temuyinza na kumukola oyo okimanyi era bamulaba baba bajja mukubuuza musakiika bbiri Kampala abaweddeko abajja kukyagala naani oyo mugeze kale mubuuze mujasi mubuuze mujasi katono nnyo ebyekiyayayi bye mubuzaamu zaaki
agamanyi g'abantu abo babaddeko abo be bajja mukubuuza muzeeyi ne musetawusi ojja kubulwa emirimu era ojja bagaba mu muti oyo akyasebika oyo ozizo siba Bobi Wine ogenda mukweyawa baganda wange okukwata enjovu oyiza ogiteeka mu kaveera mbwogitwala ogisomosa ogiteeka soyi mu national park eyo enjovu tosobola kugitwalira mu kaveera otya tosobola awo nsibawo sente abo bebekulu bange bakutwala alina profile otabirako na chairman weros twala oba owonyeza abantu omusabirizi oto ogenda kugamba ki atwala agasiya oyo Bobi Wine nkusiba sente tosobola kumutwala otya nze yankube nenyinyikira nengamange jamba kubemu alabasooka kwetegeka ndi bagenda kukwata mumanya kuba ebikalu bekubamu n'ebikalu bekuba zi perfume okuba yani berungalunga mbu ebidagadagala mubafune kalakita olungu uva ku bintu byokubeeraga mwerungalunga nti mwerungalunga obudagadagala munywanyi w'obusadasada nti mwejjeko mbu mufune kalakita ya peni ogenda kugwa eddalu ku live ngozi njogera mazima goze weetumbise otumbise enkeke egenda kukujja weekwabya amatu nga nebyoga tebikwatagana kaze bakyantwala naawe bano bajja mumubuuza nti penga aliriddawo nze bakyantwala batyo nze bakyantwalira mu kaveera otya tokyasoba nate gwe nkutwalira mu kaveera tenosirika n'obula obadde otya mukigeze Bobi wuuyo mumutwale bulabe hako gwennyini amaanyi g'abantu abo abaddeko bonaabuuza nti omubaka waffe aliriddawo mujja kubuulira ensi mujja kubuulira ensi eno gundi yalibuza aba Muhammad Nseko kyabambuulira ndagenda kuŋŋamba ki ebitabo yasomera famire ye kubikolagana ku national governance ebintu by'eggwanga omuli jjajja wange ebiso biteekamu malala mwe muli eri ku lusaniya muli eri muli ansaniya zammwe za miceere sente muzijjayo nze jjajja wange ali mu nsi eyo ngambe mbugoyinza okuntegeerera ojje ku Bobi Wine okoboyagala okumununamu oluseke tukuwagire nga tegobadde osponsalinga abantu abamuvuma mumwekube perfume mujje ku live nazo muzekubire perfume mukakasambwe eggwanga mumuwagira area lero mumwekube perfume mujja kufiira kuno banaye mufiira kuno mugende mpula nabagambye fire biesa Bobi Wine bibo baba mujja kulyanda mulala wano wendinga akabwa akabbya akaludde okulya emmere kabalaba kati ate nze wembasigira nze sisobola kudda kwogera ku bisooka bitali nze njogerera dda ku muswabba wa moyo omusajja afuze obubi eggwanga sikwata ku muntu mulala yoyika gwe ntunuzaamu omuzinga lwaki yafuze obubi eggwanga ensonga kindi ku mawanga n'amazzi naagala okunywa ku gensuwa naye batunywesa ag'eddagala seegomba kunywa amazzi ga nsuwa enkomere jjajjange yampanga nga buli satadde jjajja ateekamu ebikwata nangamba wali genda zinkulidde ku mazzi ga nsuwa amakomera agawonywa bulungi ndaba ndi munnagisi oba kyaddemu n'obuli egawooma nange misinga amazzi g'ensuwa nemulinze paka bwalivaako nja kugawoomera otukoomere tuli nga Bobi Wine afuze ogenda kunnimba ki baganda bange muntambulize obubaka nozera mwalabi ate kirungi Bobi Wine ekyo yabagamba bannange mwendaba negula temwakitegeera yebaza nnyo ekyo kye bayita Facebook mu bulamu bwe kuba ebintu bingi nnyo byakozesa Facebook ebyo okulaga amaanyi ge naye nga ate singa tewaaliwo Facebook eno Bobi life yandibadde endala nnyo naye big up ekyoto page omwami ono Sale yangambe agala muyamba kasoko ebiseemu Sale amuza Sale yangambe agala kumuyamba he needs my help nembadde nsaba ku live yange eno kwe mampisiza ddala eddoboozi lye bw'aba kwali ambuulire oba byetaaga eggwanga mwenze bano abaana mbaweera ddala nze bwe nkuweera ddala omwana wa people power yangambe yetaaga obuyambi kwata essimu nno nawe wangambe oyagala kukuyamba tukuyambe n'abantu abaliko aba people power swale
amwerekereza asinga ebyo bannange baganda bange byebyo baganda bange oba ngenda kunoonya ssente n'abaganda abaagala okutravelinga mujje mu inbox yange nabange kangiteekere wano ng'olina ssente bannange saagala mbu ate simanyi nze simanyi mbu ate simanyi bikoze bitya ng'olinamu kasente bw'oba olinamu akasente sikuddaawo mbu ate sitole mbu ate bebebebe nene ate okujja mu inbox yange tolina ssente te obuyagala ki Bobi Wine alina ekisa ekibeera ng'atuweereza obwerere sinnatuukawo awo owulidde enamba yiiyo angipiiringemukko ojja twogere nkuwe ku magezi era okuddawo ne bajja kugiyita mwenna abaagala nnyo abantu ba people power tebakyalina kye batugamba ngenda kugenda sirina kyempuluvinga tuba twabikola dda tojja situjja buzi twabikolakola dda kyogere tugamba ki tukikyalina kyetupuluvinga ki siya olaba byo ffe nali ekola akalaago ngengere nonye ku ssente baganda bange kuboneka abantu 2,000 waki sifuna na kyeyazinga 2,000 gusaawa zino mwenna ababaddeko ne mumpayo 5 musobola okukikola kino nga Bobi Wine yabaddeyo bwe nange muzimpereyo ku bwereere kyeyaze ezo meseji etuuka wonna ndwawo okubasanyusa naye lwakuba nti nno munnange olw'abantu nti nno bunamu bwateddawo simumbera mbagambye temukkiriza abantu babumba buyumba kubamanyiira namba yiyo mujja ku WhatsApp netuwogere ng'olina ku ssente sikujja te sina sitole za mboozi yagala okumbuulyako emboozi tojja mu inbox nja kukubira edda naye alina essente jangu sikuddaawo bwate tojja bino bintu bya serious oba tolina ssente linda kumala okufuna kasente omuntu amanyi n'okujja mu busabika mala okufuna passport sigirina ate kati tojja mu bintu by'okutamba tolina passport olere oba togirina sooka ofune ebintu byosooka okufuna tutandika okwogera ate mbusirina passport ate kati oyagala kimuzina emboozi kyenza tomanyina kyomanyi mbu ate njagala tomanya gyoyagala kugera tolina kyo jangu owamu olina byoyagala otanga ekintu kino bannange mbadde nsaba vidiyo eno mugitambuze mugyongereyo mugambe abasajja akasajja bakayitaka engule ya Bobi Wine mugere mubagambe Bobi Wine alina akasajja ku Facebook bannaye sifayo nze bloga gwe bawadde ssente agende enough neze kasitankuba omuto gwakyagulanye nti ogusigutakati Bobi Wine sitaawo siri musiru katonda anjanyiriza ate munzira ewa sitaani ndi musiru katonda yanzikiriza n'ebibi byange bye nalina nampita kati nkolera katonda ate munzira eyo mbere mu sitaani alina kyaŋŋamba oli musiru sajja babinyo bayiga ne mu famire ya Lemba ne bagikuba gavumenti ogiyise emmere gavumenti yakuba famire ya Kenzo nimagamba myezi 2 ambuza ne banakyusa engoye ne beekubya obufalo jakyaddamu okukola mawulire bonna baagala buno omukazi kasita omukazi owali alina eddoboozi eribiranga ennyoza nako okubeera nga weetimbiga buno obugologoosi nti nomwefula simanyi Brad Pitt andi simanyi bikoze bitya mukazi we awoba ogenda kugwa okyabwegera ku Amza bino betwabagamba mutingiza akasajja ne mbagamba ekintu ekiri mu gavumenti kyensindike kirina okugwa ekyo twakiwere sente baje zaafiirawo kati nalina okuddamu okutubeera nze simanyi bloga alya sente azirye enze nasigadde ku Gwakyagulanye sidda wa sitaani awe tuli ne Instagram bannange n'ekirala bangambe nti penga oli w'amaanyi nnyo nolina okugulawo Instagram toli serious Instagram simbitwala nnyo serious naka Instagram kange neze sikatwala nnyo serious kati badde nsaba nange era mumpogobireko kule ku Instagram kuba bangambe nti basobola okumbulookinga wano ne ku Instagram musobola okubuloogingira so aza sina benjogerako kati ku Instagram neyita Instagram nsobola okukiwanika nsaba munfollowinge ku Instagram ne ku Instagram bangambe musobola okukolerayo ebyamagiro nawe musobola okukolerawo nze mbadde sibimanyi nawe osobola mukukolerayo bulive n'okolakola just in case olwa kusibye kati kamone ku Instagram ali kati kuwe promote naye kati nekubire kalago munkubire ku Instagram bannange
N'engule ya Kyagulanyi mugiwagire oba kyose erinnya neyita engule ya Kyagulanyi kale ku Instagram neyita mbagala nnyo bannange era nonye kasente comment mugirabye neyita sophisticated akakogundi ako ne teacher nze musomesa omukwengu foto genda kunnimba kyo rekodi weziri nyizo okuddamu nga wayita wano ndi musiru nze nkuddemu nga wayita wano mpinize erinnya eryo amanyi ndi pinize mungubire kule ku Instagram mwangambire nsobola okukola live naye nja kugezesangayo nteekateekayo naye munnanga abantu babimanyiriza banoonya penge ng'erinnyo bazo Raymond Solofano zeyababula following yagana mwe bino bisima ebisinapu chat nabe natandise big naye waliyo benzi beere ndaba bakazi beekubeebwa ate ebifaananyi obiteekawo bivaayo sinapu chat bosinapinga ekye tobirabayo ebizaayo bya nnemi olwo mujja kunjigiriza manyi ebintu bitono nnyo naye nga nayongezaako bannange erinnya sophisticated teacher mugere mungubire ku Instagram nange mbagubire temanyi bwofuna follow naye ng'onyiga follow nga naye ogubire nanyi ndo nabitandika nga lwaginwaningira ndeka tata gyekwatiramu ebangambye penge beeko ne ku Instagram ofune ku sente awo nawo nazo Snapchat egirendeka mulimu ebintu by'obusengo bungi ndabirabi mupostinga ekintu kivaayo bisya bisomo live zaawo wano naye Justin Case munalina kyenjagala okuyisaayo bamafia mubamanyi mukira ku macanga bagibambuludde dda Justin Case naye osobola okuyisaayo eri ekikambwe naze onampisaayo muganda wange zabagambye ndingulira Bobi Wine yasize ne ku Twitter bagamba Twitter tekubira video Bobi Wine abadde ne ku Twitter abo Twitter yeriwo nayo siri eyo nayo nja kujoiningayo nja kwogera bangamba mbusira gashimba ali ku Twitter rwa ngisimanya kusobola ndagenda ku Twitter kubira posi bimanyi sibirina nenda benja kubiggulawo nze ndi wanu mani wanu soja nkuba lukoba wanu Facebook jembadde zimmanyi nenda yongera ku kyala ye mbakubeye nkuba nayo so kemba atagulule nenga yeyo gundi yange eyo bagiyita Instagram tebampita penge obano yimondi so erinnya lyenkozeseri omusomesa omukwengu siddamu kwe yayita wano nga nnakukwatako sikuddamu siwerera mwana ate bwemperera omwana ate zemperera omwana ate nkira ku machanzi nyo ku graduation ye kekinjiriye mama nyanjisambe ate nze namuwere ate mukuzaganya ate nzisogola nga wadita wano sisogola kudda kikyamo oli mwana muto ensonga kiwajja oli mwana muto sobola kuddamu kunze okuba osingamu emyaka naye mukino lyanga so njagala otereere mutemu ekiraba ddala mulekera okukola video nga mutumbiira ebintu by'okunywanywa enjaga ebyo si birungi mutumbiira ne mukozesa ebidagadagala timujje mufune karakita ya penge mugenda kwabika amatu enjaga ejja bbaabya amatu mujje kwalaaliza mubeeko bye mukola ate emyaka gigenda tukuze mwogere ebintu ebigwanga ebizimba eggwanga oyuse ku boda mwambala bubi okusuti mwambadde bubi gundi egenze bukubyeko enfuufu ofunye yogera ku ttaka ebikubo byoyiseemu byo ng'ogenda oba tugenda oli mu kamera byogereko kitegeera yogera ebizimba eggwanga neyita eryo ku Facebook Instagram bannange mu following wenkalaba ko nga muka following nange nkanyiga following nange nga nkanyiga bakiyita follow sirina buzibu era bangambire mbwe Instagram nayo following kati byakwe following nange nga following ku bantu nyumirwe misera bange bedde mirange posting obufaananyi bwange mu busuuti fulufiga bwagamba obwabatemi bw'embizi mpome ate babbi Kyagulanyi alina kye yansuubiza mulindemu kati bazuka kati bali biza alabirira musajja sirina maddu sikuba masimu kuswanguza mukulembeze mukubire ku simu kasaziro nti mbuza mukulembeze sirina nnyo maddu wasi simulina ngenda mpola ebyange mbikwata mpola omukulembeze amanyi wendi omulimu gwe tukola ngafa abavubuka toyinza kutubuuzaabuza nze kati nkulira akavubuka akabondo kabavubuka abaagala okubeera nga baagala okumanya amazima kati fada mukubire simu mubuuzeeko nti weebale kusyo fada jja mukubire edda mubuuzeeko muganda weebale kusanyusa abantu awo simusopapira alina abaana alina famire yeetagamu akatunda saawa ze bamuteddeko ejjobyo si papa ki soogera kuona omusajja yambala birasitika byandaweya simanyi si papa nayambala birasitika byandaweya zamakalira nenajja mu kamera mbw ateesateesa ki si papa ngenda mpola bamutereddeko kati ejjobyo nkimanyi yabadde ayimba alina okunywa omunaanansi Nubia ne yagikubye bambi yagala kumbuuzaako ne mugamba lindako Nubia ni taata genda owummule gwomulimu gwokoze gwamaanyi si papa kyange nkikwata mpola ate kati ekyakakasa nze nange nkyakakasa mungoba bifu sya ekyo olewulyako perenga ali mukola namajidi musisi
Pera wana nema jidu musisi pere. Pera wana nema jidu musisi. Inze pera tenzile kuma jidu musisi mai basali fimbo sai basali mukasi. Sadamu Juma. Ah. Chami mo bisase toseka. Hey, sophisticated teacher nga wechi wani se chicho ku Instagram manage mu mpagiri. Netu jadisa yo struggle. Ate netu tabagenda jinjigiriza. Sire batwiti ngenda nja kubiyiga. Ndi naivu. Newe njige chitu seiza mweka nga njigirize njazo kwigiriza ensi. Alese nasoka ku Facebook. Nze siga. Nawe njige chitu nechi kwamba kati Instagram ero ngenda kujiwa obudde. Na ate wenjiga nayo so otandika kukolera ye ebintu. Twandika Facebook na what is your new mind olina awandiika nti ngenda kamoja. Kati tuyisaako obubaka Bobi Wine kwayisa obubaka Aljazira neeraba. Kitegeeza kikino. Ensi ekyuka egenda ekula naye ojja kubaako byenzu. Kasa naabiga obulungi bino bemunjigiriza bino. Muze munjigirize Twitter sibimanyi. I don't know how someone will tweet. Koze bangamba awo. Mugodi follow simanyi sijirina simanyi ba ezo kubona sinzibu. Nino okubiyiga simanyi mbiwulira. Sinapu chat nabibaddekera na byekiro naye ndaba bwe postinga todda mubbira benkeera naye nembibuuka. Naye nembibuuka naye nga nja kuyiga mpola. Siyigayiga naye bwenjiga ekintu. Allah. Nze siyiga nyiga yino. Naye kasita banjigirize era nsaba munjigirize batwitinga bati wanda bane wabeerayo entalo eyo naye onjagala wabeera entalo nayo ngendeyo. Mu second read ya person is tweet. Nayo ngenda kuyitayo. Era nja kugigulayo yo Twitter. Nga nkambwe nayo mberengayo. Naye nga ka Instagram kali kasooka ako. Bwe ndaba follow nange nga nkufollowing. Kati baganda bangasoka emberekereze bannange n'okuvuga ebimoloka. Ndi muvuzi wa mizigugu. Buli omu akimanyi. Ne muzeeyi akimanyi. Simple driver, delivery man. Ni mwangu wakufuna moloka bino biringa bya DHL. Akasocha abacha bbulu. Post node ngokuba bukubi. Penga abajja kufira mu kimoloka kye. Moloka biya bi post node bitamuza amabaluwa. Migugu bikoze bita DHL category ezo. Zevuga zempe madi kuba musenyo nja kukuleetera kugundi njikuteera. Lwaji Bobi Wine yanjigiriza okukola. Awo yabadde wabadde wanyoko. Bobi Wine yayimbidde wabadde wanyoko. Bwe ngamba bwe kamiti performance esigo yagirabidde twabadde wanyoko. Mwana amuzanga bayagala kumuyamba mukubidde simu takwata. Neka nsubire kyabadde kyagala kumuyamba bayina YouTube channel joza jagala tuposhinge era ndoza njamugamba akole post oba mukolere post na YouTube channel yateka mu bintu bya struggle. Mwenye omwana yatandikawo bile bayite ekyoto ne Bobi Wine ajja akinologinga era Bobi Wine agala nnyo omwana we Hamza. So yagulawo page obagite ekyoto Hamza ne yagulawo nyoza ne YouTube eno oba agulawo ekintu kyagala babiruza mu following afunemu kasente koze kyoze solo kyendo singo lwensonga tagenda kubba kasamu wage mu bintu bya Bobi Wine ndabe kati afunye syo ya Bobi Wine nga yabadde yonna n'agiteka ku YouTube zaina YouTube channel jagala tukushinga sira abantu na Uganda abaliko Hamza mwekwa gwanga Hamza mumanyi musologane mubuuza YouTube channel erida ne mujigobere ebintu bya struggle nze sirina buzibu na muntu yenna atandika kintu nkiwagira era nkyendo osinga otuuka butuuse ero yefuula nenga zo kimanyize empushinga buli muvubuka bwe kyonna kyali tankiteekawo wano ne mugamba ono muwagire naye nange mbasaba leero Instagram kati kwenzize natidde ne bamoti balina Instagram sirina Instagram ejawe eri serious nze mbanyi badde nteekayo mmere nze mmere yange gyendi ayinza postinga nnyo ebintu by'emmere kuba njogala nnyo emmere ndi awo njikuba ekifaananyi ne nteekayo naye nga simanyi bunne esobola okukola ebyamagero owulidde edi mutwe nkulabe kuoli awo tosobola kukubira simu edi mutwe lwaki osuze ku bunkenke wabadde oli making sure wamu okubawo ekinocholas akasajja tebuyingira ennyumba y'omusajja president bumutta oli busy kati amagulu gakuluma kuba buli wadde obugira sci-fi kamera za sci-fi zonna wedde oli muzituninga olaba oba omukulembeze bagenda mukuba owedde opima edi mutwe kati sobola kukubira simu manyi oyagala tuwogere sisobola manyi nokuwaamu akadde oweebake mwabadde ku kikyambu mama wange sobola kukubira simu babbi olw'ensonga akatunda olina osagala osobe katunda maye kati oli mukagira utadde kasajja kajjobyo ogenze eri mu faamu yammwe olonzeyo akajajo kamutereddeko omugambi omubaka kati mmanyi oli bambi mukazi watto nze olinabe ku mukozi wa Bobi Wine akole wakanti maid abayimbi abasinga mwina bambi gwe mpayo Bobi Wine nti ekifaananyi kya maid wuyo abeera alina omukozi mu nnyumba
ate babi aba yagira kyo okufumbira omusajja bino tujja kubibagamba bujaga batusudi ya family nyenja kubagamba ebintu ebimu ati abamunyige bunyisi nja kubagamba ebintu gwe mpayo wale wale nti no maid ali mukulabiri ya Solomon munaso nyo okugenda kyo mujaga amanyingi za makaga omusajja gwe mpayo maid alabiri makaga Bobi Wine oyinza okubera maid babi aba yamuwasiza nyinza okubagamba omukazi njasa kiggu n'abalimo tedera kati ali mu mujaja ate gwe yesimbira ate Bobi Wine mukalinda aleta abantu budde balimbe mu famu ye babi noyo mukazi mumanyi kati ali anonya kajaja zinegulize yagira entula azimutereko nga zisise atajje Museveni asokaduka emisiri Museveni wawulira akavuka akazi abali kibuli gikakijia ekibuli kivira ddala ku mukazi amufumbira ddala emmere eryefu empomu olidde abala bali eri bali abimere baloza okufuna embuto mu kubeera omugagga ba MP kasiba kuba pressure kati je kaleka kuba pressure mwagala beka kabale zisuspend akatudde wali mana rasman Pole mangabe mungubire amuzamuza mukubide ku simu naga ali busy ulira zikubide na ko mukubire omuvubuka mmuli nanga benda byagala bambe people power muyambe titaja kujija ko kimunana sibimanyi bulungi nja kubiga nja kubiga aina akutu kwa atanze zo bakita oba happiness mwana ali bizano nya so kitegiye nenga mumutegedde amuza mugenda kupeje mujamanya kyagala opushinga okita happiness media wagoze bicha media something of that category something of that category baganda ba message zine za edi mutwe era angambi wale ekigambo ntabani wanga atabadde ndabanewa avuga buno obugali baba Will Smith agenda ku ssomero babita bukimunati ku myaka gyo omwana we yali akavuga gwe kimunati nga nawe ngamba muri stay Uganda omwana wange avuga ka kimunati kana kabera bwe kati kasota ku ssomero nga siba kufulu nya nateka ko omusajja akakume bugumi mwana bwona bubayinza okukabba kaliko kamera za sci-fi wokwatira ko terrorist ko manywe mutayimize namba ambalaba bangambe ali mutira ko mukasajja omukulembeza ali mutira ko kagulika amujaja ninga mukulikeyo mushoba naye kamberekereze mwenna isa kwa munjirudde mu nesibitegera ngaze postinga mmere most of the time mbadde postinga mmere bane kamberekereze tujja kuddamba namwe nababadde ko mbayagala nnyo baganda bange mukama bawa amaanyi mbenda be mukola mwebale kwagala kyagwe mwebale kwagala president wange mwebale kwagala mubaka ebire twagala kumanya waliwo mubaka yaba muitani nze mu family mze kuchemanyi kile kitu kimu simanyi mubaka mulala yenna simanyi president yenna mulala unatani alo ane ani ono ani Jendi sebo unani musayi mbadde ndi mu live ka nkubirako ko mudakiika emu sebo kamala okumaliza live sebo kale omaliza live ya banange mbadde mbasiibula mwebale nnyo mushalinge video yange eno mune buli kumugitambuze bunamba wanga tujja kuddamu olulala kasoke njire okulaba oba mukulembeze nafunayo ka message ke nja kubamba buli abavubuka mwenda naye nga tubagamba mwekuume obulwadde bwakkola tebukola buvuyo mubere bavubuka bakakkamu mugende mu maaso n'okwolesa ebitone mwekkiririzeemu tujja kusanga Uganda empya tukozese mwemwa tukozesa bintu biri physical bakantu abakulu tubawe ebitiibwa ebasaanidde oba ebibagwanidde weba babigwanidde twetwala empola webaba babigwanidde tujja balabira ku bikolwa byabwe
nga ng'ejje bayisaamu fe abazzukulu be basuubira obbawa ebitiibwa be batunyigiriza tujja kugamba munnaawe ushall retaliate tugambe twetagamu kwenkyukakyuka otherwise ng'omuzungu waba agamba mbagaliza abasiraamu ekitiibwa ekirungi abannaffe abalala abakatuliki oba bali mu kunoonya ssente kyakabi mugende munoonye ssente abafiiriddwa oba abalwadde kijja kubeera oke bamaama basuubira ezzadde kyamaanyi mukuliko eyeggulu nalunaku lwammwe bamaama mwenna mbaagala nnyo siemwe mwebale kwekumira mu struggle mukama abawa omukisa nsigadde penge mbajjukiza Sophisticated Teacher ku Instagram mujjeeyo bannange bagobere Eliseni muganda wange nkulamusizaawo nkulaba kwoli Elizabeth Ndagire nkulaba kwoli nakuyise eggulu n'otya tuli muntu wa kamera w'ekitiibwa baganda bange mwenna mbaagala nnyo mbajjukiza Sophisticated Teacher ku Instagram